tubadde tukyali awo kabona musajja wa Katonda naye n'atuyiwa mu ka video. Era nga bakojja abakugu tetugaanangako kugaba max bwati n'omwagalo waawe bwa scoreinze mu subject ez'enjawulo. Ekisookera ddala okugwa ebbakuli 99% akamunke esigalizanga kukojja. Omukulu engeri gye yategedde nti sayizi ntono yasazeewo amaanyi agayisize mu lulimi era omukyala nkakasa yatuuse ku ntikko. Ennyambala ekipale ky'omukazi kyabadde tekisikiriza yadde 02% so nga ne underwear ya kabona nayo yabadde tesikirizaako n'akatono yayitidde mu kataasa. 5% ezo twaziwera mulembe gwa boksa vibe kwegamba wano bwe tuba tumaakinga tutunuulira baabadde hape baabadde banyumirwa bafunye 90% subject eyitibwa kisoloje okwenywegera wano baafunyewo 20% nabagamba nti kiss tesobola kubeera romantic nga mwenna mukanudde amaaso sayizi ya waya. Musajja wa Katonda jeko jendi muwe ku magejjo ageze ku waya otherwise 5%. Teachers remarks advised to increase the size of the wire, advised to start kissing lessons with immediate effect. So nga necho chinika nga kwa tadanda we ya kataasa, you are advised to ban them with immediate effect. Nze aban koja teweda bide birungo mbili nebyo mchisenge nebyo mbili kugeja na kukoga waya mpamvu na amanyi mazi kufunza oba kusika nebila lebilingi ebyo enamba kweri ku profile.